Tubaniriza abasebo ne banyabo banamawulire olwaleero tubebaza olw'okuli omulanga gwaffe ne mujja muwulize bye tulina okwogerako eri eggwanga ate mbyongereyo eri banansi bannaffe. Lunaku lwaleero nga 9 omwezi gw'ekkumi mwaka 2023 wejiweze emyaka 61 bukyanga ensi yaffe Uganda efuna bwetwaze oba bukyanga kirangirirwa nti tufunye bwetwaze tuli independent. Nebigena maso mu ggwanga lyaffe byongera okakasa nti tetuli independent. Mwena mwalabye lwenakomyewo nga 5 bampambidde ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe era abantu bangi ne bakwatibwa abasukka mu 3. Lunaku lwaleero tuli wano era ffe nga bannaffe abalala bonna bajaguza ameefuga ga Uganda ffe tubadde tuli bakusinkana okusabira obulamu n'emyoyo gy'Abaganda baffe ababawambibwa abatamanyiddwako mayitire abo abali mu makomera awatali musango n'abo abaatemulwa. Olwaleero ndi n'ezimu ku famire za bannaffe abawambibwa omuli ba Machete Yasini, omuli ba Semudu Michael, omuli ba Damulira John, omuli ba Kibalama John Bosco, omuli ba Sheriff Kalanzi, omuli ba Sanya Mudini n'abalala bangi nnyo. Naye eky'enjawulo ennaku ntono nnyo eziyise ne munnamawulire munnammwe muganda waffe omugundivu amanyiddwa nga Sesanga Bate naye yawambiddwa era paka kati tetumanyi gyali tetumanyi gye bamukumidde ng'enkola ya Museveni bw'eri. Tukivumirira ekyo ne sekikuvumira kwonna era twagala okakasa bannayuganda nti tetugenda kuzikiza tetugenda kulekerawo okulwanirira obwenkanya okulwanirira eddembe lyaffe n'okulwanirira bannayuganda bonna abave mu buwambe. Myaka 61 Uganda gy'emaze bukyanga efuna bwetwaze emyaka 37 gyakagwako nga tufugibwa ku mudumu gwa mundu nga tufugibwa omuntu omu Jono Museveni nga bannayuganda tebalina ddembe lyabwe. Tukivumirira ekyo saawa zino wetwogerera ekitebe kyaffe ekyofiisi yaffe eyeekavule zonna zaasaliddwako poliisi n'amagye. Abakulembeze bannaffe omuli Secretary General waffe David Lewis Lubongoya, omumuli omwogezi waffe Joel Ssenyonyi, omuli akulira entendekano okusomesa abantu ennono yaffe gwe bayita Pastor Muwanguzi ne Bishop Tomusange omunaddiini bakwatiddwa era bakyakuumirwa ku poliisi awatali musango. Ekyo nno tukivumirira naye twagala okutegeeza bannayuganda tetugenda kulekerawo, tetugenda kusirika, tugenda genda maaso nga tulwanirira eddembe. Era bino gavumenti ya Museveni byeri mu kkola njagala bireme bamala mmaanyi wabula bibongere ate obugumu mwongere okumanya nti ye ng'omumenyi w'amateeka abuliddwa ekyokkola ekirala okujjako genda maaso nga menya amateeka. Njagala bakakasa nti ensi yonna eyimiridde naffe, abantu abaagala enkyukakyuka okwetula ensi yonna bayimiridde naffe, n'amawanga gonna gonna agakkiriza mu ddembe ly'obuntu ne mu demokulasi gayimiridde naffe. Tujja kujja mu bbanga eritali lya wala tubategeeze pulogulaamu yaffe nga bwegenda okutambula eya second phase. Lunaku lwaleero tuyinza obutayogera nammwe mu bulambulukufu kubanga tukyali kaweefube ow'okumakinga sure bannaffe abawambiddwa n'abakwatiddwa bafuna eddembe lyabwe ery'obwebange nga bava ne mukomera. Omuntu bw'oba osobola okwambala uniform ya Civil Aviation Authority n'ojja n'owamba omukulembeze ku kisaawe ky'ennyonyi, kyekisobola okugaana okwambala ng'aba ADF n'ogenda n'otemula abantu ekaseese. Ekyo nno njagala bannayuganda batandikirawo okufumiitiriza bamanye terrorist omutuufu y'ani era baani ababadde batemula abantu baffe. Olunaku lwaleero eyina kubeera independence, gayina kubeera meefuga naye geegana ameefuga ge mulaba. Meefuga ga kuwamba baana b'abantu, babba b'abantu awatali musango. Meefuga ga butemu, meefuga ga kuwa olunaku lwaleero mwe bannamawulire njaga kino kye bakwateko Sesanga Batemu n'amawulire munnammwe bamuwambye nga tewali musango. Ennaku bbiri eziyise mwalabe bakuba bannamawulire emigo awatali musango. So njagala nammwe mmanye tewali ayina ddembe okutuuka nga ffenna tulina eddembe lyaffe.
oyinza okuba ng'oli bulungi ng'oliwo, oyinza okuba oli mmotoka yotambula bulungi, oyinza okuba oli ne famire, naye toli bulungi paka nga ffenna tuli bulungi. Bana amala ono bajja kunona oyo, bana amala ono bajja kunona ggwe, tebalina gwe basaamu kitiibwa, tebalina gwe bataliza, tebataliza ffe bakulembeze newankubadde twalondebwa abantu, tebataliza mmwe bannamawulire, tebataliza mulimi, tebataliza musuubuzi, tebataliza waboda. N'olw'ensonga eyo ffenna kitukakatako okwegatta tulabe nga tutasaba naffe n'eggwanga lyaffe okutwalira wamu, twewonye bano abatemu, twewonye bano abatujju. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, bassebo ne bannyabo. Banaye mwebale. Mujja kumulekamu ne president, ajja kubeerako ne family seminar, nga tewali cameras. Nenda mutulekemu. Situja kuwa bite, ndi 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 omusogo naenda eno bite. Kana mukobere musogo mulusoga. Musoga mwina lukobye nga.